mbalamusiza ko mujebale je mukwasaganya abale kubera yo banange omusajja omuyagamba kola sente we yagale na iya basajja balina sente be yagala ngabani ba ankolwasa unakulwa lero ndoza wali bonno mkuru Diana na batanza ali mukaba ziga na batanza bada trendinga nyone lwase nako ezise mabega nga embozi ziri wonti abatenga amkwana era mwade ngira bo binji okuli amamotoka muri pajero ne bidala so babadenga ba having that intimacy embozi badone nnyo ne bituka nokufuluma yonti nabatanzi mbo bamulogeddo hozi muchara wa Lwasa oli faith muchara mukuru ndi bamulogeddo hozi so abibadde for almost omwezi guno guna guno gokubiri nabatanzi abada trendinga ne mwana mulenzi Lwasa Lwasa bamuita kafumita bagenda buli nsonda fumu lya mu nsonda teri tudde buli wamu abadde nga ajja ayita mu bwati sharpshooter leero muwulira ne rapi enkya n'omuwulira ne dizaalu zinda oluddako n'omuwulira ne gundi man alina ebyafaayo so ebirungi n'emboozi emutambulirako tesanyusa tewoomya yadde nakabululu yadde n'akatono omukulu oyo Uncle Lwasa so Lwasa omukulu oyo gwe twogenda okulwalira abadde Luweero eyo waliwo embaga gy'abaddeko era nga alina omukyala gw'abasizza ifarne bibyo amwade makex namba ebaka no abchara namba meka simanyi nayo yoyo gomola bako some of the pics embaga ebadeyo ruwe katina batanzi abade bamutibeka ko maybe osanga abade kamereke nga ajira nanazamu ni bangubade atugama mbuye na batanzi designer we tuga designer namna gani mbu agena namugula ke ebintu ku boutique ye eliwali emachine naye abantu bagana kubikiriza kubanga bamanyi mukulu Lwasa fomu lya munsonda teri tudde uli ajira mbu ati ngali muita ngali mutabule ekintu gwo manye bidirira so abye byo na batanzi ye arabe kanti mie nina tegede kuntu baya genze Dubai tali mu yagenze kulya ku sente mbe na uli de kuchi dabika saba de babitebeka na batanzi ye kabamusuddewo oba yasigade bali kubalinga akamere ko mukulu ngera kwa batde ngesonga bwazi bwasa na bagamba industry eno jira pe yafe ya music industry ne ya tv abana abo bora obona abetebega bude bitoke bi ebigwa babiro ku tv ni abasi yabatu demba ti amaso yati bitika omwana akola ku tv nga muola mugero tako kula miezi 3 ngo chali kubegere nga ali mukawundo okitegedde yiba akola ba mara abana abo bora abugana wange kale no bi ebyo nze wa Emmanuel muri nyoka nga mtugoberera